That game could last forever. Paka bwe nagumalawo. Tell a friend to tell a friend nti Wendi. Kasuku nakulabyeko ne Sendi. Ku show ya Mwemu. Ku Vibe Life. Kasuku nakulabyeko ne Sendi ku Vibe Life. Ngogezaako okunnyonnyola ebimu ku byaviirako Boys Dormitory okutabuka. Kasuku abalala bayinza okuba bakutya okuddamu naye nze nja kuddamu wano. Era nkuwe facts clearly. Kasuku nakulabye facts ozikyanga. Bwana Kasuku, byonna bye wayogedde ku Vibe Life byabadde birungi. Naye mwabuzeemu ekintu ekyo. Walemeddwa okunnyonnyola. Lwaki oleeta abanvuma? Kasuku saagala weebuzeebuze. Obuzibu bwange naawe ensi yonna ebumanyi waleeta abanvuma ku channel yo. So saagala weebuzeebuze oleete Shalumu waleeta abanvuma. Awo obuzibu we bwava. Era tinabadde nkusuubira onnyonnyole. Saagala kwebuzaabuza. Olw'enkwe z'oyina n'obuta appreciatinga mikwano waleeta abanvuma we twayawukanira. Simple. Kati saagala uddawo weebuzeebuze. Ekyokubiri Kasuku oyina ekizibu. Ensi yonna kye yakulabyemu. You want to shine alone. Ekizibu Kasuku ekikusumbuwa. You want to shine alone. Bonna be wayogeddeko baaliri pazo ba Bolonoke banze. Twali bakwano bo. Naye kati weefuula mbugoli muntu mukulu nze nina emyaka 3 mukaga. Tetuli ku myaka gyo Kasuku. Tuli ku byotukola. Tuli ku nkwezo. Tuli ku butaba na mukwano. Tuli ku kuleeta abanvuma. Totandika kutunnyonnyola. Nze olabanze mwabo bonna nze asinga obukulu gwasinga obukulu naye byokola naye bya kisiru. Kasuku nawe byokola bya kisiru. Era nawe byali tibiraga tyo ine emyaka 36 nga bwogamba. Because you are also part of the Boys Dormitory. Kati gwo mukulu wenyenyenyenyo. Kasuku nkweze zikusumbuwa. Era nakulabye ngoyogera ku Vibe Life ne Sendi. Inkwezo kazi Kasuku zikusumbuwa. Tewali kyamagezi kye wayogedde. Bonna boyogerako gyali mikwano gyo. Bw'omalanga oweza bali bankubira. Lwaki buli omu yali akubira gwe? Because you were the trouble causer. Buli omu yali akubira kubanga Kasuku gwe wali ekizibu. Ng'oyagala content, oyagala views, ng'onyumirwa nnyo ng'abantu bayombagana, batabuse ne bakubira. Kati gwe ne weefuula atabirimu. Ye strategy yo. Nze sibirimu. Wali obirimu. Era singa ali tobirimu tewandirese Shalumu kunvuma. Naye enkwezo kazi zikusombowa. Ne Sendi gwe wabadde onyumiza amazima agamanyi. Nina wano recordings. Ezabo boyita mikwano gyo nga bagamba Johnny oli mutuufu tuli mabegako. Kyoyogera kituufu. Omusajja lwaki yali etaba kuvuma. Kasuku myandi yo tukimanyi. Gwe wakola Shalumu atuvume. Era sagala weebuzeebuze. Jebigenda maaso wali tobimanyi. Gwe ewakola Shalumu atuvume. Era oyo mwana Shalumu yasoka n'avuma Sendi. N'avuma Jekinizi ne mubituulamu. Era wabyogedde. Mbwe tutandika omwaka. Mbwe twatula mu miti. Iye nga gwabavuma. Kati walabye enkwezama tuzitegedde. Kati kati otandika okwebuzaabuza. Nze munange nali sibimanyi. Nze nali saagala biyingiramu. You were the problem of all of this. You were the problem. Because Kasuku oyina ekizibu. You want to shine alone. Goyagala weefuule nti goli mulungi. Era otegeera nnyo naye nga totegeera. Nga nawe totegeera. That's your problem Kasuku. Wabadde oyogera ng'oyagala osiga ekifaananyi nti gwe bigenda maaso tobiri goli mulungi oli mukulu. Era nze nina emyaka 3. Kasuku tetubuuza byakajjo. Era nebyagenda maaso mu Boys Dormitory. You were part of it.
kati oyagala obyejjemu tewaliyo mu boys dormitory. Junior nankubira gondi nanku lwaki they were all calling you. Kasuku alowooza yayina ebizibu yekka, tetuli ku bizibu byo. Era ebizibu byo tubitugamba. Nze noonya sente, ozinoonya nani? Wanaani gw'oliisa? Ani gw'osuza Kasuku? Oluvaawo, nze noonya sente, nze nina ebizibu. Don't tell us that nonsense. Wano buli omu alina ebizibu. Tuli ku nkwezo, you a hypocrite. Oli wankwe. That's the problem. Toddamu kutunnyonnyola nina ebizibu. Nze nali boys dormitory wali ogikolamu nti oba olina ebizibu. Why were you there? Bomala nukwata bakwana bono bafuula kasasiro. Owooza noonya sente. Naffe tuzinoonya. Tetugenda nga tukubenda olubanaye noonya sente. Baneno, that's your problem, not our problem. Kasuku akunoonyaako sente. Bizibu byosi byaffe. Era tuddamu kubitugamba. Munze noonya sente. Nze nina ebizibu. Naffe tubiina. So what? Munze ndi muntu mukulu. Omukulu wali onoonya ki mu boys dormitory? That's really I want to know. Gwakuze nnyo taata. Wali onoonyayo ki? Kwa wali ofunamu views. Kati wamala ofunamu views, kakati olwo n'otandika. Nze olaba abo be balimu. Olaba abajjomya be balimu. Nze sibiri, nze ndi muntu mukulu. Totubuulira kasasiro. You are just a hypocrite. Era nze nja kugamba mazima. Ebyo byonna bye weerimu weekwata ku bisubi. Nze banne saagala muntu yeefuula nti ali important. Kasuku weewa importance. Buli woyogera weewa importance. Fere tuli batabani bo. Which you bull around. Izanko wayanta. Wali otuwachi. Let us start from there. Wali otuwachi. Wali otuwachi. Just kwewa importance. Nze kaseko anko wayanta. Wali otuwachi. Gwe president. Kufenna kulikali ewo. Gwosuza. Ebyo byogera ku bantu bosuza, abantu boyamba, ebyo byogera ku bantu bo. Tobidangamu kubyogera ebyo mu bantu Kasuku. Ebyanko wayanta. Wano tewali gwosuza, tewali gwo wazimbira nyumba, emmotoka zaffe ze twagula tekuliko kikumi ekyo n'ekyo. Enkwezo kazi ozunza. Wano teri gwe wazimba. Nalabye buli obuwagizi bwo. Aya Junior, talina mpisa. Mbere n'empisa ndya wammwe. I'm independent minded. Nze nina opinion zange ng'omuntu. Era bwagamba nti Junior ajja kudda nadda. Aya Junior ajja kudda ku YouTube ya Kasuku nadda. Self media tulisa linga amazi. Self media asasule ewaffe. Lwaki waleeta abanvuma? Kye kibuuzo twoboddamu. Era sagala kuddamu kulabanga yuwa miyanda lingigwe Kasuku. Beating around the bush. Everybody knows you brought Shalom Anvume on your orders. On your orders. Era nga waleta Shalom Anvume sende na Jekins. Oluvaawo ng'otandika ebyo ebyenkwe ebyo. Nkwezo kazi zikusombowa. Byogera bino timuli magezi. Obuulirira ate naawe oli musiru. Obeera mu bintu by'amabina, naawe obeera mu bintu bitategerekeka, kyokka ate oyagala obuulirire ffe, ate tubeera naawe. Kati gwe naawe noweebuuza gw'otegeera ddi naawe. Ekizibu kyo Kasuku olowooza otegeera naye nga naawe totegeera. That's your problem Kasuku. Olowooza otegeera nnyo naye nga naawe oli musiru muzibu. Kane naawe era by'obeeramu bya kisiru. Just because nti abantu batuwagalirayo. Naye bw'oyagala otulekikyalinge. Bw'oyagala otubuulirire. Ate nga naawe oli musiru. Kwa nebigenda maaso era mu boys dormitory era byali biraga ati Kasuku naawe oli musiru. Kwa ugamba nti oli mukulu nga bw'ogamba. Ate bino wali obikolamu ki? Bwoba oli musiru badekenizi babirimu. Basendi babirimu. Babati babirimu. Naye naawe wali obirimu. Ng'era bikunyumira. Nga ne views obifunamu. Kati tutandika ate naawe kwefuula bw'otegeera nnyo. Nkwe zokka Kasuku ze zikusombowa. Just oli wankwe. You are not a real person. Totally real. You are not real to yourself. Kati olowooza sensi. Manyi Kasuku oyagala nnyo abantu bakuwaane over nothing. Oyagala nnyo ebyokuwaana. Gwe buli kiseera Kasuku onoonya kukuwaana. Mu kintu ky'obeera nakyo oyagala nnyo bakulabe nti oli mukulu, oyagala nnyo bakuwaane. Yet you are the problem.
kati Kasuku okuva wavaawo okuva nga tukyakola nga teri ayomba na munne. Why is it we twasalako communication with you nga boys dome tekyayomba gwali atambuza ebigambo ngove wange nodde wa Shalom nove wa Shalom nokubira puzzle nove wa puzzle nodde wa Bruno ke Kasuku twakutegeera ne bwone buzabuza that game ended. We all got to know you. Wavange wange nodde wa Shalom no mupikamu ebigambo era bwe natandika okukuba Shalom takyanvuma because gwe wamukola ngo tucyankalanya bove wa liri puzzle bakubira gwe lwaki buli omugwe gwe yali akubira. Stop that hypocrisy. Stand as a man. Kasuku olinga mukazi yimirira nga omusajja next time obera ne bajekinizi obera ne basendi chokate Shalom abavuma wano Shalom yavuma ko jekinizi ne sendi ne mwawukana bubi nnyo wano. We know everything. Nga sendi ne jekinizi bakubuuza lwaki Shalom abavuma nga gwa musindika kati oli awo wewe sabole kicha nsendi mukulu nene emyaka 3 mukaga oya 3 mukaga abira mu ebyo nze nakuganja kubuulirira Kasuku ogwemu enkwe ogwere mu ddala enkwe ezo abantu ne bayombagana abantu ne beevuma gweno bwokola views bwokola sente bwomala ate weweefuula omulungi mu kamera lwaki waleeta abanvuma kyenjagala oddemu nga tonnatandika kwebuzaabuza mbu pulaani ddimulekwa nabikugjako gwe tosobola kunkuza gwe kitange yakola ensobi oyina enkwe nnyingi Kasuku you can't tosobola kunkuza gwe kenyini weeremereddwa ate okuzenze ekya pulaani ddimulekwa sagana kuddamu kulira kikuyita ekyo nakikugjako eddaame nalikyusa tatange yakola ensobi gwe kenyini weeremereddwa obeera mu byakisiru oli mabina kati ate okuzenze malema nayo ebyekisiru bikunyumira naye nomala ne weefuula mbu wakula nze naye ndi mukulu ffe gye twayitira totubuulira kasasiro Kasuku don't tell us your history. We also have our own. Gwe munso believing anti gwali important Kasuku munso believing anti gwotegeera nnyo ninga tutegeera you are also useless just kwe wa importance nobirawo mu ngambo Kasuku owomerwa nnyo ngambo gwe evobera mu ngambo olinga bakazi kanebuze bya boys dometwe je wajjanga olugambo ewange ate oluze wa Shalom ate bw'oyogera ne liri puzzle ate bw'odde wa Bruno ke Kasuku owomerwa olugambo and that's your problem. Nobira mu lugambo luno buli lutalo gwalumanyi gye luvudde buli lutalo gwalumanyi lwava kuki. What is your problem you man? Iye Kasuku buli lutalo buli abayombagana yabamanya gye luvudde yabamanya gye ludda ate ne yefula mbu ye mulungi nnyo yetalulimu wano Spice Dana bwe yali abavuma tewatukubira gwagamba tobeera mu ntalo Kasuku wano Spice Diana ne manager Roger bali bavuma toka ntoko tewatukubira amasimu tujje tukuyambe wano Full Figure yali akuvuma Kasuku tewatukubiranga tujje tukuyambe wano Nalongo Kitone bwe yayogera ku mukazi wo tewankubira Kasuku ati wefula musasagala ntalo you are just a user Kasuku you a hypocrite you a user and let me tell you that game will not help you for long. Muso yagala nnyo sente no bako wokoma ne bako ne mikwano Junior tasobola kuba mubi just because akugambye konti lwaki waleeta abanvuma wakwata Shalom ne mu ku chano yo no nvuma wali olozanja kusirika about that. You're just a hypocrite. Wani badde Kasuku onkubira simu ngamba musole ne egoism oli nogenda kachanoko otudde n'olubuto lwo hanka wayanta nze ba colleague lwaki tubira ne boyita mikwano gyo bobo yita mikwano gyo bakwano bo wano wabana ebizibu nga Full Figure atuvuma nga otukubira bwe tugamba ko nga tufuuka ba colleague mani muvubuka gwe weetereze Kasuku stop that game. Buli agamba ke kituufu buli agamba ko kyomukoze olotaba mukwano gwo naye wano woba mu bizibu ng'otukubira Full Figure ndi bubi bane munyambeko gondi avumye. That's when we become your friends. Bwaba tujako interview tubaba kwano bo because we want to get money. Wano nali kwa interview buli lwako shatu nga twali bakwano bo
When my father we yakuwa interview na azimba yo YouTube lero kuoletera abanvuma nga twali bakwano Kasuku. Kasuku solo kutula na abanvuma gwe. Kutatange bye yakolera gwe. Just because it was sima. Kasuku te wandi badde. Na mulevu ezitula omuntu ku set nti avumenza. Over what my dad did for you. Ni just because mwagadde nnyo sente z'amangu. Akantu chi. Kunte tuwaba mulungi lwaki tomukola mu maama wo. Bwe kuba okuvuma abalala binyuma. Lwaki tokwata abantu ne bavuma maama wo ne bavuma mukyala wo. Ati munoonya buntu. YouTube mukwate banyamwe mbateke ku YouTube mubavume ati munoonya content. Lwaki omukolera kunze? Ate bwe kituka kugwe okufula content then ne weefula mbugo oli mukulu. Musibanya mbumbu zako wayanta. Musajja gwe wantama. You are egocentric. Noleta abanvuma gwe. Bwe nakuwanga zi interview wansasulanga mmeka. I used to get up every morning. Nenvuge motoka yange for 5 years nzije nkwe interview. Na yo olwenkwezo Kasuku to sima. Intalo zoneza boys domitwe gwe buzibu. You are the problem. Kusuza lugambo. Wano wande tanvumeriri puzzle. Ato lumala nokubira puzzle. Kati guli muntu ki? Ondase nvumeriri puzzle. Omazo binde same. Bwe twevuma ne puzzle ne twewe mulanga gonwa champagne. Kwago funye views zo. Ate bwe wamala ate no mwegera ne liri puzzle. Onkubide semu tuvume bolunoke nti ekivulu kya musaze. Gweke nyini. Ate olwamala ne wefula ate guli ku side ya bolunoke. Kati gwe blaza tula manti gwali kekizibu Kasuku. Go wenkwe. Wankera na kumacha kunkubira. Nti tugere ku kivulu kya bolunoke nga bwe kya musaze. Era ne program jeri ku YouTube yo. Omusajja ne nvuma bolunoke nga nawe woli. Uwe namala ovuma bulunoke ate gwe nokera ku channel yo nolaga nti bulunoke mwate mukwano gwero omwagala nnyo no mwane seteze motoka. Kasuku, stop it. It's not good. What you are doing is not good. Nze kakugambeko abana bikabati okugambako Kasuku, nze kakugambeko. I don't care. Nze njogera mazima kankubulirire. Nze kankugambeko Kasuku. You are the trouble causer in all of this. Era lekera ugende wa sendinga okolobo bu YouTube channel bonga teto yogera mazima tinange ebintu nabirimu. Gweke nyene ku kivulu kya bulunoke te wagenda nonkubira no ngamba Junior nange sijja kugenda era fenna tetuwagenda nze ne Kasuku nga twekubidde ate bwomala ate ne wefula mukwano gwa bulunoke. Kasuku lekera awenkwe. The disguise of getting views ngato bikola kuba kwano bo. Ebyo bintu tebabikola ku mukwano go. Ebyo bintu babikola ku bantu nga tobamanyi. Gweke nyine Kasuku wanchaza. No ngamba Junior tovuma Shalom. Everybody knows. Wanchaza ku channel yo no ngamba Junior nkwegairide Shalom mukwano gwange tomuvuma. Gweke nyine mukamwako. Ne video ye kyaliyo. Ate no mala ne wefula ate no leta Shalom anvume. You told me Junior, don't abuse Shalom here. Gweke nyini kyava mukamwako. The whole world knows it. Olwamala atene wefulira mu kitinge mbazi no leta Shalom atanvume. Nge olowooza nyenda vuma Shalom kuluno nakwata kugwa. Kuluno gwegwe nyenda okuvuma. Utigere nti enkwembi. Olesa Shalom avumye family yange. Ngabe ekyengera bwe tuli ababi. Nga oli awo tuddo batise bitama. Bane ka video yako kannuma bana mwe. I couldn't believe. Shalom yanvuma. Nanvuma amazi. Nagamba nti era faabe ekyengera tuli babi nnyo era talida ngati Kasuku wekiryawo kitudde. Kibatise bitama. Bwe kyefula bwe kyesesa gwe Kasuku. Era kyali kyagala kunkubira. Ate okuba Kasuku oli muzibu. Kati wanyogera kunkubira era omboze ku Shalom byayogedde. You are hypocrite. You are. Era kyali kigenda kunkubira. Hello Junior, my brother. Lali da Shalom byayogedde. Jangu tukole. Era olutalo luddemu.
oyo mwana Shalumu talina buzibu. Shalumu talina buzibu. Kubanga ye Shalumu anonya linnya. Anonya linnya Shalumu, anonya views. Nenga Kasuku ya mutuma. Omwana Shalumu yanvuma. Nga Kasuku ekiri awo kitudde. Bwe kyesinise ebinnyo, China ne babandi mu ngalo. Kasuku tosobola kukola shonga sirimu. Nze bera wano ku TikTok. Twina etwogerera Kasuku. I've ever seen my show. Ngandesa abavuma Kasuku wano. Wabewa waniko omukono wano. Maze ku social media emyaka 5. Wali ondabyeko nga ne mu show ewali omuntu avuma Kasuku. Lwaki gwobikola kunze? Why do you do that on me? Nali kusuubira ng'omuntu omukulu. Kasuku nali nkusuubira ng'omuntu eyamera ebyoya matako. Okwate essimu ogende ku channel yo ogaye bannange twakoze shejjo ne Shalumu n'entambi naye Junior nkwetondera olwokuba nti waliwo akayisemu ekyo kyandikulabisiza ng'omuntu ategeera. Walikoze ng'omuntu eyamera ebyoya matako nodda ku show yo kwe mwanvumira nonneetondera kwali siri mutabaniwo wajja wejogeza ebyekigwagwa. Bloody Demokuza. Bloody Demokuza agavedra. The kid have stopped that nonsense. It's not funny. You think it is funny? You think it is funny? Chaja che yogeza. I expect an apology. Ojawe yogeza ebyekigwagwa. Bloody Demokuza agavedra. Bloody Demokuza kuno. Kuno bangabye nakati byogere. Tumbavu. Idiot. Nakati byogere. Damole te yanvuma nogo. Oja kumpulira. Oja kupulira wempunya amabina. Oja kutegera mirundi ya negwa. Nze sijogebwa. DNA yange sijogebwa. Ekyo tekiri mu DNA yange. Nze katotandika okumanyira. Wallahi so help me God, I'll fight you. Nze DNA yange temuli kumanyira. Kyekinkero kola. That's why I work a lot. Nze sina kintu kye nabba. Byonna bye nina byange. Nobody in this world yampa bye nina. Ate teri yankola. Ebyo mugenda nga mumanyira abantu. I'm self-made. I'm telling you, son of Mirundi. Don't joke around with me. Nze sibonye. Yombera one nimwe kubengalo mabina. Nali ya mujaja. Nende tutumba vo binyumizana. He said, "Jemvude, sina gendaga. Chompa chenkuwa." Ndawo mumanyira abantu. Zaniya yankolamu. Eri nyandi kuli akitange. I'm on my father's name. Sinonya kumanyika. I'm not looking for name, I'm not looking for publicity. Boleta abavuma nja kukuvuma. Iyo imperialism yamu yokuliza muri bakitalo. You are important to who? Oli wakitalo kwana. Ani golisa gwe. Ani gosasu ya jasura. Embwezo. Muchidemo. Baba wana. Mbakwate mu mwenda basatu. Shalumu ntambi nawe. Ogwo muzanyo Kasuku gwo wali ozanya gwali dangerous. No tutomeza, no twawula, no wefulo omulungi. Twako wenkwezo. Nonya ako sente obeko wokoma. There is life after YouTube. Kasuku. I repeat, there is life after YouTube. Nonya ako views obeko wokoma. Kati wefula, oli wasendi, wefula omulungi. Erazi, nze nakula. Olaye emyaka gye balimu, tewali gwe wazaala. Toddamu Kasuku kwogera ku myaka gyaffe. Nze kikubente be mutwe n'enkitta. Nga kiginika ebyebinyo. Era kimale kinzize. Embwa yakyo. Kimanyira. Kyali kirowooza nsaaga. Kindeete. Jango. Kati yogera bwoti. Embwa obubwa. Idiot. Nawe kyekisira tukolemu content. Tukoye olugezigezirwo. Kintu kinyamazi matako. Wekide wa Shalumu ekiseneka ebinyo. Wekide wange wekiseneka ebinyo. Wekikubira liri puzzle. Wekide wa Bulunoke. Wekijate envume Bulunoke. Kisajja gwe. Don't play that game on me. Tumbavu. Wandi genze soje wakoze ewasendi wandi sose ku apologizing. That munange naleta abavuma Junior. Kina batensubira. To swallow your pride, to swallow your ego. Okay, I brought people who abused the man. Such will them. Chiwandi batandisa nacho idiot. Newe nchiruuza mpuliranga obusungu bunninya. You bring people to abuse me. Nali kukoze Kasuku.
nali kukoze eki? Say it. You bring those boys to abuse me? That boy. You bring people to abuse me? Bavume family yage. Uri awo sinese ebinyo. You can't swallow your pride. Otegene nti wakole ensobi. Don't joke with me. Kasukundi muntu muzibunze. I'm a very dangerous person, Omani. Is it Kastanye guy who capable of anything? Don't even say my name again. Toisa nalinya yange mukamwa. Don't ever do it again. Nesonywa na kwesonyo. To kasukuto damu okwise linya yange mukamwa. Kasuku. That should be the last time. That it should be the last time. Ngoleta abamvuma. Nja kusanga wona abuli Kasuku. Kasuku, don't joke with me. If you want to know the real me, to cheat them, you can still have content without me. Nava ku YouTube yo. Nenkuleka. Kana labanga totegeera. Gobwongo bwo oyagala kola sente. Zate siri mu bya sente. Nze ndi ku mukwano. Nze Junior nino omukwano. Bachali wangu bachali wange. Ele kyense kimanyi. Nze omuntu nga mukwano gwange aba mukwano gwange. Nze naba wanga interview ku bwerere. Nga n'amafuta aganda etagange. Ganda etagange. Kwa wali chali wange. Kasuku nenkukwasa tata wange mukole naye tuwazimi nejo wakyogedde. Nga muzeyi wange bwatabukanza ajja nejo wakyogedde because wali mukwano gwange. Tikutandika okuddawo okuli ebibye ekisiru oleeta abanvuma. Kasuku tosiima. Kasuku tosiima. Simanyi ku nsobo ino omukwano. I don't know whether you even have a friend. Nemuda ku Simon emuvuma. Kati Simon yali abakoze eki? Musajja watu atayomba. Nese Kasuku noleta abaana bavume Simon. Nga woli otuddawo obutise ebitama. Mu malove eyo weefula omulungi mu bantu. You are the problem. Abaana ne bavuma Simon. Ekivubuka. So, sagala kuddamu kuwulira ng'onjogerako. Ebyobwa plan ndi mukuza byagwa nakujja mu ddaame. Eddaame nakujja mu dda. Mu bakuza tokyalimu. Katoyinza kunkuzanga naawe oli musiru. Toyinza kunkuzanga teri awo wabula munne. Toyinza kunkuzanga oyagala sente olinga mayembe. Kasuku oyinza n'okumpa obutwa. The boy is obsessed with the views. Gwina mukwano ki? Olaba uliko uyo mwana Salumu avume sende ne Jekins. Which me I can't do. Nze sendi mulabye banga tono. Ne Jekins sobola nakuleta abantu babavume. Nolika that boy. Mumaluga nti basendi bakwanobo. They also know you. Nabo bakumanyi. Eri Jose dwa badomo nyumizanga akutunulidde. Nina no voice notes Kasuku. Of your close friends. Telling me Junior kyogera kitufu. Teri agena kunzizawo na mwana oyo. Era liri puzzle nkwetondera. Buluno ke liri puzzle nabeto nkwetondera. Era nze liri puzzle tuli ba mikwano. Twevumira bwerere. Twevumira bwerere ne puzzle. Nekiro kibuluno ke nakyo nakivumira bwerere. Kisajja kyattu. Kikazi kyattu. Kibuluno. Kairo akwana ganti nti ebizigo bikigenda matako naye. Buluno ke nakuvumira bwerere. Bangama nti ekivumento kyakunyiza nnyo oganti ebizigo by'abakazi bewesiga bigenda manyuma. Nira kati Buluno ke nange tuli tuti. Era Buluno ke nakulabye nga baganti onkubira onvume. Gondi ani gravity. Yage I dare you abuse it. Mvuma. Buluno ke mvuma bambi. Call me. I'm your brother. Ne Buluno ke tuvudde wala. Ngo kyali ne kiri ekikazi gye wafumbirwa. Kine kyali ekisasi. Buluno ko bitegeera. Nze ne Buluno toyinza twawula.
Kwa Bruno ke nkyambirwa kiri ekikazi kirwecho kyali kibera okumbuza ekisasi ngandi ne Bruno oyo Bruno ke ne bamukasukira abaana abono omukazi omunyarwanda ngandi naye Bruno ke ne bamukubira mu bufumbo we yafumbirwa no omucholi aperi yanga yo mukazi omucholi abere munyonyo ngandi ne Bruno. You can't separate me and Bruno.